Yes, engeri lero jebade weekend. Sisobode kujja mangu kubagamba. Kubawa update ku nsonga za feza umutorosa. Tujja kuba naye encha wano ku kisaawe saawa nnya. Era baganda bange mwena banamu na wakosebwa yakuvuma n'ebiringa ebyo. So tujja kuba nayo wano. Jagala era n'okwetonda. Omulundi guli teyasobola kudda olw'enkyuka kyuka z'entambula z'ennyonyi. So saawa nnya enkya ku kisaawe tujja kuba naye mukwate obudde yakuvuma yakweragirako yakukosa yakusalako omugambo tusisinkane ku kisaawe enkya ku makya kuba ekyenkya tujja kutirya naye wano okulekanga. Engalo ziganye buganye kuyita ku immigration. Omanyeza ali ezabula akango oyingira ate ofuluma za kalandala. Bisobola okukyuka mu. Naye n'abatolosa tugenda kuba naye encha ku macha. Tukwata obudde. Omuchala nagudi eke edon Asiya. Nze kenyini kigozi ndi wano ku airport. Eranga enzo mukubazo kuchima wampisamwe gali mvumanga babandi potingo kuve Dubai so olunako lwalero bakudipotenzo kuve Saudi atenga enzo mukubantu abazo kuchima wenjogerere nnyonyi enatero tuka kanto alwe mukisagu nokwebaza kuba tusoka we Uganda katinga ba Fibi ba Ashakama ba Dr. Harima mukwano mwebale kutubusa. Wechiba angadala Uganda weti wegendo otulabisa. Fetuliba kufira kudungu nze sivina jendaga. Mukama katona mubye nsingira dalo kukusaba. Mkusaba weyongero kunku mire Saudi emyaka emera 15. Ngendo kutuko kuda Uganda nganobu fuzibu achuka. Kumanga tunuliru omwana omuto. Omuwala. Kena kana kandi wadda kasera kako kwe ya gala, kasera kako kwe ya laba, kasera kako kulabi kovulunji. Na yo mwana ye na ye na tunulangechi kule kule. Omwana ya linya kunyuni. Omwana inanazi endorsements. Omwana akola ne ku TV. Wati wafana na. Mwema le tubusa. Atani no tuandi wadda tubijawa. Kuwandi tegede tuchatu Uganda yucha. Antu wadda tusanyuka. I'm coming home. Naye kati buli kadama atunula ku Fibi, buli kadama atunula ku Ashakama, agamba kane umuzeko.